nzijukira oluyimba lwe nasemba okuyimbira ddala baali baluyita Twala Byange ne David Lutalo. That's the last song I did. Waliwo embeera eyabeerawo awo after. Nafunamu embeera etaali nyangu, nafuna obuzibu obw'amaanyi. Nero obutuuse okuntuusa ku eno level wano wendi. Nafuna kye bayita spiritual attack. Gye bayita omuntu bwe bamuloga, gye bayita dogo. To make it straight up, yeah? Nafuna spiritual attack eyali etuta obulamu bwange. Yali y'amaanyi nnyo nti I suffered for a while. Nzijukira okumala ebbanga lya mwaka nga gumu. Nga nebaka okuva saa 9 ogw'emisana paka saa 11 ez'okumakya. Ng'ebintu bino bijja nebi attackinga paka kumakya 11. So I would never sleep for that whole year. Ninga bijja bitya. Biku ng'owulira ng'omuntu azze okukutta atali omu. Kitegeera teyali nga tali omu. Naye it was a very humbling experience. Nayigamu bingi, ne nzikakkana, ne ntegeera math wa bintu bingi. Ntegeeza ki math wa bintu bingi? Nategeera nti there is no amount of money ezisobola okuwonya ng'ebyo ebintu bize. Teri sente ezisobola kukuwonya. Teri bugagga busobola kuyamba. Teri bwakabi busobola kuyamba okujjako erinnya limu Yesu. Kubanga ebyo bintu byajjanga naye nga buli we bijja wempita Yesu nga bigenda. Okay, ekyaliwo olunaku olwo kyali very tricky actually. To this day I'm still explaining. Naye abantu abasinga balowooza mbukali kabadi. Naye kati munaize naku zino sikyakaayana. So actually that's when my attacks started. Kuba omuntu yajja okunjira ebintu, yayiwa ebintu nga birimu eddagala. Ebizibu byatandika kuvaawo. Ever after my concert, nebitandika okuvaawo. Naye oli bweyanjiira mwalimu ebiragala n'amafuta. Kati bano abantu bwe balaba nga banjira ebintu. N'omwami bamuyitaani, Kasuku yaliwo. Yali ayimiridde nange. So it's not a joke. The industry is dangerous. Okiraba. So banjira ebintu ebyo nengena mu ddwaliro, but other people we banda balowooza mbu acid. Nti banjokyeza ne acid. Ne mbagamba nedda, tekyali bwe kityo naye nga balina ebintu bye banjira. Mwalimu amafuta, mwalimu ebidagala, bwe bityo bwe bityo. Naye nga bwe kityo bwe kyaggwa neera. Ne gaye baamusiba eyabikola, naye yagaana okwogera gye kyava. Abantu abayingira music njagala bategeere. I have also noticed that it's beyond just music, eh? Kino ekintu kiri buli wamu. Abantu bakozesa nnyo witchcraft. Nze nali nkola, I work hard, nga manyi nti I takes working hard. It's not like ategende womu loga ate biki atege. I didn't know those things. Nze nga nera omuntu wanga nti ate kati dogo biki mpa naye beera serious. Buli kimu onookitwala eyo se. Naye nkubuulire yingira ekintu ng'okitegeera kubanga abasajja tebasaaga. Abantu basa abantu. People have died. Mulimu n'abantu bakozesa drugs mu ngeri nga steady normal. That is a spirit behind, there's something behind it. Nola omwana nga yali mwana mulungi naye nga atamira mu ngeri eri excessive. That is not just mbu mutamivu bambi. Nera n'obeera n'omwana wo ng'ali ayina empisa ezikyuse nnyo. It's not normal. Kati gw'oba oyingira music industry nga tolina Katonda. Nga tolina Katonda ate nga kimanye nti the devil is never on your side kubanga sitaani yayagala kuzikiriza yajja kutta kubba na kuzikiriza. You're finished. Nera jangu listed naye nze my warning to you is have God by your side. Buli kimojja kisobola. Without God ne waliwo ne bana abasaba ne bakoma kungulu. Tuve ku ebyo tulina okusabira ddala essaala. Kyekyo kyeyongezaako okwogera naye nga buli muntu ayingira gospel music industry nga tolina Katonda, you might lose your life. Singa sewa Katonda mu bujjuvu bwe nga bwe yali anjagala mwewe, nze nkimanyi nandibadde mufu wano we njogerera. Neera nkimanyi nti nafuna second chance. Kati bwe nfuna second chance kiringa tatawo okuweerera ate ku
ku graduation ne webaza abantu abalala eyanyamba mumanyi ye Katonda wange. That's why nangirira ngangamba nti wobeera ng'oli eyo labe no gundi interview ng'oyina ebintu by'oyitamu by'otategeera, ebintu bitandika okufa around you, ebintu bitandika okwonona, omuntu abadde ayingiza ssente zirekeraawo okuyingira, omuntu abadde akola emirimu gyo gitandika okufa, bwe kiva ku ebyo ne biyingira ku bulamu bwo. Naye nga nze we nagenda nga mu ddwaliro nga baŋŋamba tolina kikuluma, oli stead, oli fine, ddayo weebake, ndowooza obadde teweebaka. Ne bampa simanyi stress biki, nga badokita they look at me nga wonteredde, nga nzirayeeko ebintu nga bimpisa bubi. So bw'obeera ng'oli eyo nga naawe tobitegeera, nze nsabira Pastor Tom Mutundwe 98.7, yes, please take a call radio eyo, Mukama agenda kusumulula. And it's gonna get better. Kubanga nange nali nsuubira nti sisobola kutereera, naye Mukama yansumulula. Kyekyo lwaki wano nzikiriza nti yansasira. There's a song called Yansasira. Luteke mwawo. Katonda ye oxygen wange. Bwe mbeera sirine Katonda, I can lose my life. Otegeera. Ebyo ebintu tebigendera ddala unless you have God. So I can't go back. Sisobola kuddayo ninga nti omanyinze ndi wakabi anyway, ne Katonda simwetaaga kasita nawona biri. No, no. I need him every day of my life. Because nkimanyi nti he's my oxygen. Waba taliiwo nyinza okufuna obuzibu. So I can't risk that. Nze ekimpa confidence nti olaba Katonda yali olaba nalimu nze nali the sort of person yali agenda mu church obanga di nera wemba ngenda okwebaka ngamba ja bless no man curse yeye nenebaka oyulira bigambo pe ja bless oyule hey Yesu naye olaba yanyamba yansasira ngambadde ebyo byonna byonna ebyo kitegeera. Nze nali byange like nze nga nkimanyi nti if you want something work hard, kola sente obere bulungi, nga neera sente nzikoze. Nali ntegese nga nguza amataka, of course nze ndi mu real estate, yeah, nga nguza amataka nkati esaawa eno ettaka erimu ne wenga kantundeko limu liri eyo kisaasi ya miliyoni 2.5, tosobola kunziza mu kyalo style eyo nga byonna mbimazze ngambi my God, nali nsaaga nga there's another level. Nentegeera nti sente tezirina kyezikola, nategeera ebintu bingi. Paper, money is paper, it's useless at some point, okiraba, but life is very important. Obulamu obukulu nnyo, ate kasitobeera ne Katonda, then you're good to go. Nti nze nali nzala wanyo ebyo ebintu ebyo, naye kati kye nategeera nti ebintu ebibijja ebiri. Nze kye neebuuza mpaka kati, oba omuntu asituka n'agenda n'aloga munne n'asindika ekintu, oba bamanyi kye baba basindise? Because that thing comes to you, ne kikutuga, ne kikunyiga, ne kikunga kize. Like it's not there to play a game. Okiwuliriza, omuntu asindisa obulumi obwo amanyi kyasindika? Kye kibuuzo kye nsigala neebuuza. Naye nga nze ababinkola nabasonyiwa, ne mbasabira n'essaala, neera bayinza okuba kwe bali kuba bamanyi nti mbamanyi. Essaala gye nakusabira muganda wange egenda bw'eti, sikyagaliza obwo bulumi, sibwagaliza mwana wo, sibwagaliza muganda wo, sibukwagaliza ne enemy wo sibumwagaliza. Ekitegeeza that pain is so bad. Owulira pain awantu wotalaba wotookwate, ekintu ekikulwanyisa tokiraba nti ogenda kikuba ekikonde kikuveeko. It is a spirit and it's there to get you. But now I can suvire, when the next time you do something like that, can suvire omanya chokola. Na yenga chivi nyo. That nze sala yange nabasonywa, siba agali za bulumi obubambi. It's the worst pain anyone can ever do to you. Akaimba kanga kapia wakaitaka waka Kristo, nkaweleza everybody achimanyi nti mwana wa Katonda. Ready? Fe tuli bana ba kabaka sokera sembayo to akana
Fe tuli bana ba kabaka sokera sembayo toakana ai ai akagaya magwa bulijjo hey kokake kagama nyenchusa uliriza agafe wa feno tuli bana ba kabaka hey yes the grace nachimera mwebale kulaba mwebale kubera ko atembagala nnyo banaye buli muntu ena ali eyo nonya Katonda he's gonna have your back muli chintu chona chona chokola tugena bera wakabinga nachi see ya bless.